You can rest assured of your child's excellent performance when you register your child with Janan Schools, Bombo Karule Campus and Kabalagala. Due to their firm educational background, we have the best facilities in both arts and sciences, fully updated to the latest sector standards, right from Senior 1 to Senior 6, in an environment that offers a chance to apply practical skills in all fields. That include a computer lab, introducing our students to the tech world, a well-organized science laboratory, a fully stocked library with all the essential books a student may need, a model farm to equip students with all the basic knowledge in agriculture, plus extra vocational skills. We promote co-curricular activities in sports like badminton, table tennis, basketball, volleyball. Abakristu leero wonna munsi batandiise okusiiba okunabatwalira ennaku 40. Mu ekisiibo katolika okusiiba kuno kutandise n'akalombolombo k'okusiiga evvu mu byenyi by'abakkiriza ng'akabonero ak'okubonerera. Father Kereba agamba Abakristu tebagwanidde kwerabira ate n'empisa ey'okuddiza ku banaku kubanga guno gwe gumu ku miramwa gy'ekisiibo. Kati nga bwe mbabulidde tuli mulimu omunene gw'okuzimba ennyumba y'abakulu. Kyemanyi nti mwena mwagala abasaseredooti, si kyekyo bonna. Kati bw'obanga oyagala omusaseredooti twagala oveeyo baako n'etafaali by'oteekayo olwaleero olw'okubeera omulimu ogwo. Leero okusiiba kutuukidde kumu n'olunaku lw'abaagalana olumanyiddwa ennyo ng'olwa Valentine. Kyokka ekleziya ekubiriza Abakristu bulijjo okusoosowaza ennyo okusiiba okusinga ebbina. Valentino omutuukirivu. Valentino yakola ebikola ebyekisa. Naye ffe ng'Abakristu Valentine waffe omukulu nnyo ye Katonda tuyita. Amina. Kubanga Katonda oyo yatwagala nnyo n'atutumira omwana we Mukama waffe Yesu Kristo, ate Mukama waffe Yesu Kristo naye mu ngeri y'ekitalo nnyo n'atulaga omukwano ng'awaayo obulamu bwe okutufiirira okufa ku musaalaba. Ku nnaku 4 ezisiibibwa, Sande teziriiko ekirekawo ennaku 36 zokka ng'ez'okusiiba. Nkiwanya ekitiibwa ennaku 47. Mukama waffe Yesu Kristo yasiima 40 nye twongerako ne Holy Week y'ennaku 7. N'okusiiga evvu kye kirungi. Ebyabaagalana ebyo birala nnyo. Naye ebya Mukama kye kikulu.